Ebirwa byerabirwa naye n'olunaku enjole ya Ssekabaka Sir Edward Frederick Luwangula Muteesa lwe yakomezebwawo ku butaka lunajjukirwanga wetwogerera emyaka giri 52 okuva enjole ya Ssekabaka Sir Edward Luwangula Muteesa lwe yakomezebwawo ku butaka ate nga giri emyaka 54 okuva lwe yava mu bulamu bw'ensi eno. Enjole ya Muteesa yakomezebwawo ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi gwali gwa Maachi omwaka gwa 1971. Ssekabaka Edward Muteesa ye kabaka wa Buganda wa 35 era ng'ono ye pulezidenti wa Uganda eyasookera ddala, bwe batya abalala ne bagoberera nga n'okusinga byonna ye taata wa kabaka owa 36 aliko Ronald Muwenda Mutebi owokubiri. Ssekabaka Edward Muteesa yafa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwa Novemba omwaka 1969 mu nnyumba emanyiddwa nga 28 Orchard House Rotherhithe mu kibuga London ekya Bungereza. Ono yafa mu kaseera mpawe kaaga nga yakamala okujaguza amazaalibwa ge agaana mu 5 era nga we yafiira abaamuli ku lusegere kwaliko Fred Mpanga saako ne Kasozi Luganda. Mu kaseera Muteesa we yafiira yali aweza obuzito bwa kilo 63 ate obuwanvu bwa fuuti eziwerera ddala 5 ku 6. Wamaggwe yali musajja mugogofu ddala. Ono omukuumi we ye yamusanga ng'afudde yamanyiddwa nga Kapiteeni Jehoashi Katende era ng'ono okumusanga yali ayingidde mu kisenge kye okusobola okumubuuzaako nga kalombolombo bwe kaali nti yakeeranga n'afukamira n'amubuuzaako okulaba bwe yasuze, wabula ku olwo teyamwanukula. Muteesa agenda okufa yali yakamala emyaka 3 n'emyezi 6 ng'ali mu buwaŋŋanguse mu kibuga London ekya Bungereza oluvannyuma lw'okudduka mu ggwanga Uganda ng'olubiri lwe lulumbiddwa amagye agaali gakulemberwa Kano Iddi Amin eyali asindikiddwa mukama we Apollo Milton Obote. Era nga kino kyaliwo ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa Maayi omwaka 1966 Amin we yalumbira olubiri luno. Muteesa yali mu lubiri munda era nga wano okutoloka kwe kwali kwa kyamagero, kwali mu Katonda wamu n'okukozesa obukodyo bw'ekijaasi bwe yali ayize mu magye ga Bungereza mwe yali yatendekebwa mu kibinja ekimanyiddwa nga Grenadier Guards era ng'ono yali yakakasibwa mu mwaka gwa 1947 era nga wano Kabaka George ow'omukaaga ye yali yamukakasa ng'ono ye kitaawe wa Nnaabakyala eyakatuva ku maaso amanyiddwa nga Queen Elizabeth II. Muteesa yasobola okudduka mu lubiri n'atuukira mu ggwanga erya Burundi mu Juni wa 1966 era nga wano waliwo abantu abamuyambako okwali Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Emmanuel Nsubuga, Anzelena Nabakooza saako ne Kitayimbwa mu Miransanafu, bano nga b'Essembabule, bano nga be bamu ku baamukweka Essembabule. Muteesa okutoloka kwe kwonna yagenda nga yeebuzaabuza asobole okubeera ng'akweka endabika ye, anti abamu bagamba nti n'okufuluma Kampala yafuluma ayambadde ebyambalo bya Ssaabasumba, bw'atyo n'atuukira Essembabule. Oluvannyuma lw'ennaku nga ziizo nga yeekwese yasobola okuyingira ekibuga Bujumbura ekyaggwanga erya Burundi. Muteesa road blocker zaalinga nnyingi anti nga bamunoonya buli wamu, naye olw'okuba nti bangi baali tebamumanyi yasobolanga okuziyitako. Tewaaliwo mutimbagano nga kati bwe guli nti buli omu ekifaananyi kyo abeera asobola okukiraba. Kale wakati mu mbeera eyo olw'okuba nti n'amawanga gaali gatwetoolodde nago yali takyageesiga, bwe yatuuka e Bujumbura okulinnya ennyonyi eya Sabena Airlines Cargo yagendera mu linnya lya Kyeswa. Teyakozesa linnya lye erya Muteesa wabula yakozesa linnya lya Kyeswa. Kyokka ebyembi nga binajja era nga Katonda yazza bibye, ennyonyi eno yayimirirako ne ku kisaawe Entebbe neebaako beetikkula ne beeyongeramu, wabula nga tekyasoboka kukizuula nti Muteesa ali ku nnyonyi eno. Bw'etyo oluvannyuma ne yeeyongerayo mu kibuga Brussels mu ggwanga erya Belgium, oluvannyuma n'egenda e London ku kisaawe ky'ennyonyi ekimanyiddwa nga Gatwick. Wabula Muteesa oluvannyuma lw'okujaguza akabaga ak'amazaalibwa ekiwanuuzibwa nti ono baamuteera butwa mwenge era oluvannyuma lw'okufa kwe omubiri gwe gwekebejjebwa kiyite postmortem ng'ennaku z'omwezi 24 Novemba 1969
nga kyakolebwa omusawo omukugu Hag Robert Mollisworth Johnson bwe batyenkeera nga 25 Novemba ne bafulumya ebbaluwa ey'okufa kwe giyite death certificate. Kale oluvannyuma lw'Obote okuwulira amawulire g'okufa kwa Muteesa, bw'atyo yasaba gavumenti ya Bungereza okukomyawo enjole ya Muteesa mbweziikibwe, wabula abakungu okuva mu lulyo olulangira kino baakigaana, anti bano baalowooza nti Obote ayinza okukozesa akakisa kano okutyoboola enjole ya Muteesa, era balowooza nti ayinza okusalawo okumuziika ng'omukopi, so nga yali kabaka wa Buganda mulamba eyali alina okukolebwako emikolo egy'enjawulo n'okuziikibwa mu bitiibwa. Era bano oluvannyuma lw'okugaana okukomyawo enjole eno, bw'atyo Muteesa yaziikibwa mu limbo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa Desemba 1969. Wabula mu 1971 nga Iddi Amin amaze okuwamba Obote, yavaayo n'asuubiza Abaganda nti agenda kukomyawo enjole ya Muteesa eziikibwe mu bitiibwa. Ono yakwatagana n'abakungu okuva mu lulyo olulangira omwali omulangira Badru Kakungulu saako omulangira George Mawanda ne bakola enteekateeka ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa February 1971 Amin yalonda akakiiko k'abaminisita okuteekateeka okukomyawo enjole eno, era ng'akakiiko kano kaali kakulirwa Abu Kachama Mayanja eyali minisita w'ebyenjigiriza ebiseera ebyo. Enteekateeka bwe zaggwa, enjole ya Muteesa yaziikulwayo gye yali yaziikibwa mu limbo, era nga wano gavumenti ya Amin yapangisa ennyonyi nnamba ey'obwannannyini erimanyiddwa nga Caledonian Airways nga yali ya musajja omusuubuzi omu, bwetyo n'esobola okutikka enjole ya Muteesa okuva ku kisaawe ky'ennyonyi ekya Gatwick. Muteesa we yatuukira nga yeetambuza, wabula nga ku mulundi guno yaggyibwawo ng'atambuza mugongo nga bwato ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa Maachi 1971. Munnange ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwa Maachi 1971 essaawa zaalinnya zennyini ez'akalasamayanzi, enjole ya Muteesa n'etonnya ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe, era nga wano pulezidenti omuggya Iddi Amin Dada yaliwo nnyo okugyaniriza. Oluvannyuma yavugibwa n'etwalibwa ku kisaawe ky'ennyonyi Kololo okusobola okusobozesa abantu okugikubako eriisa evvannyuma, era awo yatwalibwa ne mu bifo eby'enjawulo omwali ssetteeserezo w'eggwanga, kubanga ono yali pulezidenti mulambo w'eggwanga, bwetyo n'etwalibwako mu St Paul's Cathedral Namirembe mu kkanisa mwe yasabiranga kubanga yali musajja mukristaayo, n'oluvannyuma n'etwalibwa mu lubiri lwe olwe baamunaanika. Nga n'ekyakomekkereza byonna, enjole ya Muteesa yagalamizibwa mu masiro g'abajjajjaabe e Kasubi ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa Apuli 1971, era emikolo gyonna okwali ogw'okubikka akabugo akaabikkibwako omulangira Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, ng'ono yali aweza emyaka 16 gyakolebwa ng'akabonero akaali kalaga nti Mutebi ye kabaka addako, era bwe gwali nga ne we twogerera yatudde ku Namulondo alamula. Ebirwa byerabirwa, naye n'olunaku enjole ya Ssekabaka Muteesa lwe yazzibwa okwabo bwe lunajjukirwanga.